twajja kutereza ground kutereza ekintu kyaffe kubanga abaana abasinga bakadde bafa abasinga bali eyo bweru bagamba bugambi Museveni must go now naye nga ate kikwetaga nawo okuteekamu amaanyi kiki kyotaddemu jangu nawo obeerewo bwe kiba kitaga kasente kasa ku ground kateekeko tubale tuyina opposition naye nga opposition yeri fake Oshegera mukadde wange si opposition je tukolachi kati twagenze okukira banga Kyagulanyi ya kuto mu muri opposition omutuufu nga tulina kutambula na Kyagulanyi esawa zineno sisobola kwegata kweni aremu omuntu emyaka 8 ate mwekwata kantya andage future sisobola terina mukadde wa myaka 8 so akwekwata ku mukadde munne Okitegeera era omukadde bye babagamba batata ku maradio ne ku TV mbu abantu abakadde bagala Museveni waliwo omuntu w'emyaka 8 ate yekwate ku w'emyaka 8 bona abajja gwalumu w'emyaka 8 yekwata ku muvubuka owamaanyi kati n'olwekyo tuyina kwekwata ku muvubuka yategeera bye twagala yewekyasa era bwe tugenda okuyingira ekyasa ekiddako nga tuli fenna fenna babiri Kyagulanyi nakuba oluyimba nga lwa Jennifer okulaga nti alumirwamu n'omuntu waki mulimu ennyimba ze ze bajja babani nga n'olwa Jennifer kyogaba baninga mazefu ka people power no. Ngola bidanga opposition kuvada nga Kyagulanyi opposition kati n'olwekyo yoyo gwetulaba enyimba zonna z'abadde ajja kuba nga walayo laba nga alumirirwa muntu wa wansi era nga gwetulina okuyimirira naye kubanga tuyina history we emabega nga mulungi opposition siba n'abajoyini nga babukire motoka nga bagikozesa nga shortcut ofuna sente omulungi andaba ku munonda marege manyaga ngeranga sanyuse nnyo kubanga nkulaba ko luna kulalero Olunakula yoro ndi kamoche, langa wensinzi dokuweleze, langa tuina omami owenja ulo gwentu dena yora yoro, tukenda batu nyumi ya muna hevi gambo, hiviri bisatu, atuburi ile, wazide tuze tumulaba social media, nga tumulaba mumbi, ntuwe vienja ulo, na ye, olunakula yoro tuagara getting close with him, tuagara tumanye ye yani, tuutegele ne mirimu ejenja ulo jaba dakola, ama uri ama tutunge tuina konti musama ya kavama America, so, twagala ebyo byonna byonna yagenda obitugamba tuli yayingidde atya eggwanga tekyamulese wano n'ebirala ebiringa ng'ebyo kansoke ntwala omukisa guneeno mwanirize ababuuzeeko then tugende maaso n'ebibuuzo byaffe seven sense of kulaba kale mukadde wange amanya n'eddoboozi nze mukibi badiru abanda besaawa zino mukibi badiru nga nze omu ku beesimbyewo mu ntenjero south ku tiketi ya people power mu Kayunga district kati mukadde wange no ka siri nti ndi weweru najja dda muno mazemu emyaka 3 emyaka eje 3 twajja kutereza ground kutereza ekintu kyaffe kubanga abaana abasinga bakadde bafa abasinga bali eyo bweru bagamba bugambi Museveni must go now naye nga ate kikwetaga nawo okuteekamu amaanyi kiki kyotaddemu jangu nawo obeerewo bwe kiba kitaga kasente kasa ku ground kateekeko bw'oba tolina gwesiga ku ground afazali sasula ebipande bakube ebipande ate obengo osobola kubanga obiwa abantu sebo wagoba President Museveni ya Kayunga yali aleta ababaka aba mu parliament na yesa wazino Kayunga twajitaninga upside down tachi aina mubaka weni ale mwasobola timba kipande Kayunga erafe twate kamanyi ku ground nga tukozesa sente ezafe ezitali za Kyagulanyi na kaidacho vola njagala buli muntu yeberemu nga nafe tweberamu twava ku beach ne twesonyo of life o life yebweru nze ndambu densobo lyao nandi badde ngamba sisobola kubera wano Uganda na ye mbadde mu Australia mbadde mu US ebange lisinze ndi maze South Africa fena life ya manyi tujirabye negwe boluvu boluva mu nyonyi boti no landinga no gamba Uganda ewunya ekise kijudde nfufu nedda guno omulembe kati gwaffe tugende nfufu tujijewo nebisoto tubere mu gwange lye yagaza oli ogenda Kayunga omuntu yandiyobuziza omuntu nga gwatambudde ku mawanga ag'enjawulo oba abaddeko ebweru abantu ababaddeko ebweru bise bisinga beera tebaagala byalo kyo kyakututte mu kyalo munange ensi ekyuka luli ebiseera luli twali twenyenyala ebyalo nga tetwagala kubibaamu naye ekintu kyakyuse kati for example tunuulira korona ennyonyi w'eggaali y'abadde ow'ebbeeyi okusinga ow'ennyonyi n'emmotoka ensi ekyuka luli twali tukyali baana bato nga tetwagala na kuyingira mu politics nga ebyobufuzi tubikola ki naye buli lw'otambulako n'ogenda obwongo olaba ebintu bingi ofuna exposure obwongo ne buba washed n'ogamba ebintu by'olaba ebweru oba oli awo kw'ojje naawe obiteeke mu ggwanga lyo bibe nga bisobola okuba nga bikola ki nga ne
ggwangalo lifanagana ng'eri ebweru kubanga Roma wasn't built in one day tusobolo kitandika kati naffe ne tuba nga tutadde ettafaali ddene nnyo ku ggwanga mukula kwalyo era ekyo kyatukyusa obwongo bwaffe ne twejjamu eri mentality egamba nti tulina kubeera bweru ebweru teri sente era tetulina kyetukolayo tulina kubanga tuli wano esebo Rachi people power of all things mu bine byofuze byenja ole biri wane bya opposition ya birudeo nga tubirabize birwanaga ne mu M7 Rachi wasaze okwegata ku people power mu bokorera imirimu gyeje kusyuse gwangali nze kusinzira ku byenjagala ideology ya people power na buli kimu people power ye representing a views zange jenda ba je nkwatagana nayo olabe bine ebirale bisinga sija gamba ebimu biri compromised by the president nti directives za president kwe batambulira tebiri independent tubale tuina opposition nenga opposition yeri fake ochegera mukadde wange si opposition je tukolachi kati twagenza okukira banga Kyagulanyi ya kuto mu muri opposition omutuufu nga tulina kutambula na Kyagulanyi esawa zineno sisobola kwegata kwe NRM omuntu w'emyaka 8 ate mwekwata kantya andage future sisobola terina mukadde wa myaka 8 so akwekwata ku mukadde munne okitegeera era omukadde bye babagamba batata ku maradio ne ku TV mbu abantu abakadde bagala mu 7 waliwo omuntu w'emyaka 8 ate yekwate ku w'emyaka 8 bona abajagwa lumu w'emyaka 8 yekwata ku muvubuka owamanyi kati n'olwekyo tuyina kwekwata ku muvubuka yategeera bye twagala yewekyasa era bwe tugenda okuyingira ekyasa ekiddako nga tuli fena fena babiri bwoba oyagala okumanya okuli presenting a views ezenkya oyina kwatagana na muntu wancha twagala president nti wachia sachino kubanga nebizu vyo tu facing abyachia sachino esebo omuntu singa kubuza kuba mu bigambo byo olazenno Kyagulanyi ya mvubuka gwe mwino tambula naye what's so special about him byanja woro kibyo omulabamu byo badde tola mu bantu baneno balalabo nawe nababadde we bangali no lyona kuyimirira ku mazima nze njagala nnyo omuntu ayimirira ku mazima no matter what kati fetu ina price tag kadi fetu bade bweru tulabye buli kimu kadi president agenda kungamba kintu mukibi jangu kwe milioni 300 okyuke ebyo bya tubadde tulina okukola olaba omuntu bwayimirira ku mazima takutisa naye omuntu agana kugamba nti tuli mu opposition ngate ye bwayite eri atali nga kubega fetu agala kuba na muntu owa mazima ayimirira ku nsonga Kyagulanyi ayimirira ku nsonga eno si leero ife Kyagulanyi genzo yingira mu politics nga tumwagala yatandika do kuyimba nyimba jukira Jennifer bwe yakyankalanya ekibuga Kyagulanyi nakuba oluyimba nga lwa Jennifer okulaga nti alumirwa amu n'omuntu waki mulimu ennyimba zeze bajja babaninga n'olwa Jennifer kyogaba alubaninga mazefu ka people power ng'olabidde nga opposition kuva da nga Kyagulanyi opposition kati n'olwekyo yoyo gwe tulaba ennyimba zonna z'abadde ajja kuba nga walayo laba nga alumirirwa muntu wa wansi era nga gwe tulina okuyimirira naye kubanga tulina history we emabega nga mulungi opposition siba n'abajoyini nga babukire motoka nga bagikozesa nga shortcut ofuna sente briefly mukulu mutibi yani omuntu ali ekayunga abadde takumanyi bulungi oba ababadde bakumanyi naye nga tebakutegeera bulungi njagala esaawa zineno bongere okukumanya n'okutegeera n'abadde bakumanyi bakutegeere bulungi mukibi badiru y'omuvubuka amaze ebbanga lye ebweru ng'alwanirira okunoonya ekikumi ng'akijja muntu yoze nga tayagala kintu kya bwereere mukibi badiru ye muntu akulidde ekayunga omwana wamuwe kayunga asomedde ekayunga atalumirwa omuntu wa bulijjo mukibi badiru mwabe kayunga ye yesimbyewo yekka atalinze genda mu parliament government muwa center akole ebintu wabula mukibi badiru ye muntu abakanikidde amazzi bowa zonna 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 nga buli wentuuka kasaiba nga bowa yafa mukibi badiru bowa yazifiki singanga tanabana kugenda mu parliament era abantu be kayunga bakijulira ndi mu bowa nga nsanvu zenna kakanika n'okusima empya bakadde bange era mukibi badiru yo muntu gwe bamanyi atagenda kubanga alya mululimene muluzisa agenda oli nyeno neno nosanga omuntu mbwatenze ndi NRM people power waliosanze ko faza nga ateri faza nga ate akulembera abasiramu eringa mwazinyi obwo oli faza sigara
twagala ngoli faza tetwagala bali nyeno neno mukibi badru ye muntu ayimirira ku kigambo kye era akantu ka neno bomula banganga nchusa abeka yunga mukajayo ne mukampule yingira oyogede ku nsonga yo kuchuka chukewo ntituina ba abantu ababadde mu kisinde kino nga bali mu FDC stroke people power DP stroke people power NRM people power olunakuwa lero tulabye nga batongoza ekibiina oba akabonero ekirungi okutene umbrella eyo olunakuwa lero bazitongoze era nga ke kabonero akagendo banka kozesebwa candidate wa people power People power luli mbade mwe brandi nze nge kisinde ekyaniriza buli muntu nga temufudde wajja avudde ku mulundi guno eno tulabanga mulinga ate abatemyeko abantu abamu tetugenda kulaba abantu ababadde begasa ku people power ate nga baddayo gye baava Nukali wakeneyaza neyanzege kati echo president wa fechi yako ze Kyagulanyi Chitutasiza kubanga esa wazino tata ringa gulida abana ba maka ababadde ku street tubadde ku street naye tata tugulidde amaka kati tulina gye tubeera era mukadde wange tuwonya abafere tubadde n'abafere nga bakozesa ekisinde kyaffe oba oli awo abantu mu kyalo ne balowooza nti people power tuli bamenyi b'amateeka ne balowooza people power tuli bayaye ba ku street kumbe government si mulimu gwa faza kwogerera ssabo nti likola buki bulungi wadde likola bulungi government ebadde erina okukola bwetyo ng'erina tuteekamu abantu aboonoona ekisinde kyaffe kati taata bwaguza amaka kye kibiina kyafunye buli mbuzi egenda kudda ku nkondo yaayo olw'ensonga tugenda kuba nga tuoperatinga mu mateeka nga tulina akabonero kaffe nga tukagazeetinze nga n'amateeka gatuwagira olw'ensonga wali eri tubadde ng'oyinza okukozesa tugeze n'olona akabonero bwe kati nga bulaba eno ambulera onoomulala n'akakozesa mu mateeka oli independent candidate togazeetinga nga kintu abafere bonna abadde bagenda kujja batandika okukozesa obubonero bwaffe ate kireeta emivuyo olabe nga ba MP baffe bonna bagudde nga n'omulala ava mu kibiina ekirala agamba nti people power nga tetumanyi nawa gyakola ki gyava n'ensonga endala kituyambye era ekintu kino Kyagulanyi taata weebale nnyo ne ba divayiza abakuwa amagezi kituyambye luli tulina kyabadde bayita iPod ebibiina ebituteeseza eggwanga nga bimitinga gavumenti eri mu buyinza tubadde tetugenda Kyagulanyi yakulira opposition yenna kubanga yayina majority yayina namba kati tubadde tetusobola genda mu iPod kuteesa olw'ensonga tetulina kibiina kya byabufuzi kati bwe tubanga tetulina kibiina kya byabufuzi tetusobola kwogera eddoboozi lyaffe bammawo be babaddeyo baani nga Kyagulanyi tasobola kukola ki kubanga si kibiina kati essaawa zino tutuula ku kibiina tutuula ku ntebe nga ne president wali ku meeza ne bibiina byonna kuba kati tukola ki tugenda kuoperatingira mu ki bana abafere abadde bakozesa obubonero bwaffe n'osanga oli nakoba ekifaananyi kyenga kya yero nasaako people power wabbali abo twabagobye n'ensonga endala gy'ogambyeko nti bana b'ebibiina ebirala okuba nti tubakutuddeko tetubakutuddeko people power esigadde pressure group naye tulina ekibiina kye tuli affiliated to nga people power okitegera tata kye kibiina kye tutongoza olunaku olwaleero ekya unity kati people power ekyasobola era okumajinga n'ekibiina kyane tubawaako ne tugamba nti okay NRM naye kkiriza ne tusobola ne tubakuteerayo nabaka ki n'abaabwe ne bakola ki naye mu mateeka bwe mwe ababe NRM mwe mugaana kubanga yo government yo yinza okugaana okukwatagana ne people power ntiyo tejja kumajinga nayo tejja kukkiriza pressure group okola ki ekitegeeza abe NRM era batulabyeko okuleka gwe tukirizgana naye gwe tukola ki tukoyo tukozesanga akapiira ne batukosa ne basuula eri kati baabo wabalabye twabawa obukulembeze buli wamu be bakodineeta mbu bavudde mu pulezidenti bazzeeyo kwetondera pulezidenti kati bye biki ebyo abo bakolonda be tugenda okusindikayo tutuke mu chemba za paliamenti nga bali batudde ate mweni alemu okitegeera bali mu yero waabwe kati Kyagulanyi abatalwanidde bwereere taata weebale nnyo tufunira maka kati buli mbuzi edde ku nkondo yaayo tukolere mu mateeka taata abawadde amaka abanakisinde kya people power era essaawa zino eno tuli mu kaseera kakwetegekera kalulu era ekisinde kya people power mwataddewo akamyufu ekayunga kyemmanyi oliyo wekoba waliyo omulala oli so candidate. Okay, so togenda facinga bizibu nga bye tubadde tusuubira eno badduka bokka kubanga ekintu kino ekyakamyufu abantu abamu babadde bagamba people power tuyinza okulaba abantu ba candidates si baneeno ababadde bazze kukadya people power n'ate ayitamu netumulaba ate ng'afuse independent oba okwegatta ku kibiina ekirala ekintu kyetulaba nti kiyinza okuba nga kizze ate ekisinde emabega
tekina we kigenda kudiza kisinde mabega olwensonga gwe kikugasa kyo kubanga mwina aba people power 10 mu kifo kimu tutandika okulwanira obululu 10 obululu bw'abantu 10 mu kifo kitya kadi NRM newebe ina 20% nga mwe muri 10 ebeba kuba okitegeera temuso atwala 8 aba people amugenda kuba mubugabana gabana okakana buli omwa tutte 15 kadi owe NRM atutte 20 aba kuba naye ate tuba tusimbyewo muntu omu tusobola muwagira abana abalala buli omwa ina kaluluka mukamu ata abamu nabambega baba sindika kwambala ezo nkofiira na kukola ki naye nga bwembanga nze mukibi ndi presenting of values za president nga tuli bana president nangama mukibi okusinza ku report je tufunye ku ground tewe simbawo ona kusinga amanyi nze njagala nchuka tetugenze nuna sente tutambuddeko sente tuzikoze lwaki mbangana era kyenkola mugabuga minzize wabbali gojoga amanti nno buli muntu agenda kuba mukulembeze twagala bame pa parliament bina oba bina mu atano ata abasigadde bagenda kubanga bakola ki president Museveni yasinga okwagala obwagizi kuba yali mu mbeere mbi niyo laba yagenda mu kamyufu nafuna komu ate olofa abamanyi lwaki tulonda komu nalaba enfufu ku nkuba okay. Hey. All right mukulu mutibe nga tuwumba wumba ensonga zineno kinewunyisa okuba nti omaze obadde ebwerwa ebbanga ddene naye ebintu ebigenda maaso mu ggwanga obitegeera bulungi naye munnakayunga ali eyo kikyolabanga MP ono aliyo takitereezezza nga yemu ku nsonga ezakuleese ova emirimu gye egy'enjawulo gy'obadde okwasaganya ojja olabe ng'otereeza Kayunga mukadde wange kisookera ddala kyenyinza okugamba kye bakutula Kayunga ye information abantu bali disconnected okuva ku reality oba abantu tebamanyi kigenda maaso ku ggwanga kati essaawa zino tulokinze ekibiina naye abe Kayunga tewali amanyi okuleka mu kibinga zeeyo n'abannyonnyola nti tukoze kino tukoze kiri abasajja bano bakola radio station ezimpitirivu tebaagala abantu olaba bavuwaziza abantu ne babavuwaza ng'omuntu aso afuna TV abamu tebalina zi radio abawala kati badduse banoonya busente tebali connected ku ggwanga kati essaawa zino tugezaako connecting abantu ku ggwanga era tuli wano nti nze bw'ondaba wano oba olaba Kayunga oba olaba Ntenjeru South nti essaawa zino Ntenjeru South eri wano era buli kyola views za Ntenjeru zonna ziri wano mu mutwe kati byenjija wano ate nze ngenda genda mbibagambe kubanga Ntenjeru yonna yonna agirika baba ntebalina media outlet tuuka buli wamu nze nina coordination ku gombolola ku muluka ne kwero sizi ninayo buli wamu olukiiko oluveno ne information yonna ngenda gispreadinga buli wamu abantu bonna bakitegere kubanga ku kitundu kyaffe government yali yasipo iringa information sebo tata byetwogera byonna ng'oggyeko zino mzi media zamwe byetwogera byonna bamala biyitamu bwe bamala biyitamu batekayo bye baagala owulira fe byetwagala abantu bawulire tebabiteekayo batekayo bife valinga bo kadesawa zino tulwana tutwala amawulire nga tegali konfufu nga bwe gafuluma begabagatuka wansi kati tuli dinga tuteekawo bridge wakati wa Kayunga ne Kampala ekifo e Kampala abantu babenga bakifuna mu lunaku lwe lumu mu ssaawa zezimu yekyo kyengezo okuli presentinga otherwise babadde balimba abantu nga babatwalira mwanyi ate nga bebazisuula obutale amazzi gafa oli abagamba nti kangende mu parliament mbateseze gavumenti ejjeekole bowa kumbe naye omusaala gwalina bowa efudde ya mitwalo 3 mitwale na ofuna milioni 3 mbado ino genda government ya chikoleko bali mba abantu kati omulimu gwe tulina gwa kusoka koza bubwongo bwa abantu kuba sensitizing then tuberenga ate tubalaga kiche bali nokola gwe mulimu gwe omukuru gwe ninokola ko avalu ya tsinda te popa oba omubara gwe mbadde mutambulira ke banga lino lyonna mission 2021 eranga mweyo mukulembeza kya Kyagulanyi twala ntebe ya ba president district jova amwe akayunga yemu ku district esingo okogerwa kongeza NRM mu lukure neka kitukoze bulungi tufunye omuntu avaya atengo tugambye bade ku ground twagala otubulira amawulire nga bwe Kayunga bagisala ko information so twagala go tuwe amawulire okuva ku source kyekiri e Kayunga Kyagulanyi anasobola okutwalayo oba era mukadde wange kikoze bulungi obuziza muntu mutufu ekifa ku nyanja okibuuza gonya era gonya wegamba nti mu makati engegeefu de makati mu nyanja gwasigadde ku lukalu tokaayana kati amawulire genkuwa geegano bali babalimba okitegeera Kayunga terondangako ku NRM wadde mu constituency yange naye ate abadde balondebwa be NRM waliwo logiki
tero nanga kweni alemu ne abadde balondebwa beni alemu oloku spreading amauli la machi amafu twaina tu ekyokulabirako omukulembeza agenda najja nagenda mukamifu keni alemu ne nali akamyufu nafuna tiketi nafuka flaga bayala weni alemu nadawali kati ate gwe bakubye najjango wo opposition nagamba nze byombika yanya nyimiride nga independent na yenga abadde ku lujuliro bamukubide mukachi kati abantu bamulonda bambi bamanyi kati afuse wo opposition yeni alemu emubye olumulonda nagenda mu parliament afuka weni alemu kati abantu balowoza gwe bakubye mukamyufu bambi abawachi aba wo opposition kati tewali muntu fulaga beyala yenna yenna yali awangudde kamyufu yali awangudde muntu enjeru south buli abadde bajja oli atwala kadi tebamulonda balondonaze babadde tebalina ba candidate yenza tebalina unity ne kati tuline unity tuli unified nti bale ekolagana n'ente enjeru south ekolagana n'ente enjeru north alene human m pika tumukola ki tumulina kati tugata era twagasi ne tukola ne tutekayo ne coordination twayeze buli kiramu teri wenyi ale sobola kutimba kipande kayunga era bakugamba to kitimbawo kitimbewo at your own risk nga bakiyuza oshegera mukade wange kayunga teriyo people power yeka bobo yagala okumanya aba basajja beni ale mubakuba bakuba chachi yekangulumira tia gas nga Kyagulanyi agenzo kuchalira pastor Father Morris nge chali wali chali chamanyi nyo bagumbula bugumbulizi bantu chogaye bateli eni ale mu bantu bali bazze kolachi ziliza alinzige mbade ngamba bali bantu baba bagala okumanya teriya eni ale mu bataka lulu balabe bakateka bere balanced baleke Kyagulanyi atambule oja kulaba nga emese eduka eyingira muliro okiba kitegeeza nti ateje bajigoba ekijigoba kisinga muliro obukambwe kati bageze bakate oyogedde kuchaka lulu akakwate akaruluka neno by the way buri abantu abasinga bayina view nti opposition temsoa kuangula kalulukano kwa abantu abasinga bagamba bwe kaba scientific that is direct Museveni abaka tutte view ye lichi kuchino kangubule ko inzo okutema omugo ngo gutemede kitawage nakube mujja wa mama wati ne bagukubisa gwi President Museveni mularu kwecho anansonywa ayinzo okuba yakoze eki yalulunkanye akaluluka scientific kategeza ki tulina genda ku TV mwe tulina okubira campaign zi radio zi Facebook media yonanga bo yimanyi ngale tugenze direct kuba nkungana aiva machi zo bazikuba bo ife bazitugana naye kati tugende ku kiri kyebagala akaluluka scientific tebayinza tusobola bagezezaako kwata Kyagulanyi mutayiza kubanga Kyagulanyi babadde bakwata coverage nga nene buli wabayita nga bigende bweruwe gwanga nga bebo lubalagira dalantino baba balaba image nti Uganda yagoba President Museveni kati tebagala procession ye ya abantu nga bakunganira ku Kyagulanyi abebweru jiraba bagala kiberenga kiri ki kati ekyo kyebagezeza kokola naye tebalina kye bakyusiza olw'ensonga Kyagulanyi bwalonda bafulaga beyalabe n'alonda nti mukibi ndi w'entenjeru south nze mu Kyagulanyi tamanyiyo kabere President Museveni ekayunga nga tugenda mu elections ayinza obutakubayo wadde n'olukungana n'olutya ekitegeeza abantu be balina ku ground bamukola ki President Museveni agenda okuyingira akalulu ka president nga ayina miliyoni emu n'ekitundu eyo bululu kuba buli kyalo abeerako neba awabakyala owabavubuka owabalema LC1 LC2 bona bababe bogata gata abo nga tuyingira mu kalulu abana abantu miliyoni emu n'ekitundu kati esaawa zino nafu aba people power abanga abagenda okulipresentinga constituencies twazimba da ground wansi ekitegeeza bwe tuba tetusobola genda ku radio kubanga tusobola okuba tetulina sente zaayo tugenda genda ku ground ferode twatambula danju ku nju nga tutekawo kalenda ya mukibi kalenda ya Kyagulanyi kalenda ya mukibi kalenda ya Kyagulanyi ekitegeeza talina kye yakoze Kyagulanyi kyalina okukola kintu eki kulonda babaka abeesigwa abategeera kye bakola baberenga ba coordinator ngate ku side eri emu ebendala babanga babakabe mu parliament era kimuyambe nti ne wabawo ekintu kyonna alina ababaka bangi mu parliament yabalida opposition era kino ekibiina kya lonchinze akwalifyingirawo esaawa zino kubanga yagenda okuba n'ababaka abangi okubalida opposition ate sina kindi n'okuba president w'eggwanga scientific campaign esinga kolera fa opposition naye ku presidential level ebe kuba Kyagulanyi obutakuba nkungana ne fa abawansi
convincing aba MP tuzaliwa mu bitundu byaffe tutambula nju ku nju tu convincing abantu ade kituyambye tubade tuyita mu bibuga nga abantu bagamba people power ne tutaka wansi Naye kati ke batugambye teri nkungana nezo procession tezigenda kubawo kati tugenda kuba tutambula nju ku nju ono Kyagulanyi naye yawangudde dda Alright. Ngatuumba umanyagala kati tumalirize mkuru mchi bibadiro. Abantu ba bentenjeru. Nkoko njeru? Ntenjeru south. Ntenjeru south. Oba abo bakati ngo basibula. Abantu bentenjeru south obaka bwembawa temutisibwa tisibwa. Nze naleta baleti mu ntenjeru. Nga abantu abasinga bagamba omwana yesibye ko bomu. Naye kati sawa zino baleti ki? People power operating ila mateka. Ade kati kifuuse kibiina kyenkana. Kifuuse kibiina njagala mukimanye nti tuopaletingira mateeka tewali agenda kujja woli kukutiisa tiisa tuyimirire oba oyagala okola kyota okufuna kyota funangako okola kyota kulangako bwe muba mwagala okuba obulungi muba muyina okubanga mukola ebintu bye mutakolangako okufuna ebintu ebyenjawulo the secret of success is to do something which nobody else knows kye muyina okumanya ate mwe ba sente baabo okubyalo obubaka bwemba sindikira buli ebuntu bumu Titeri yo musabaza abera mu takisi gwe babalamu magezi omusabaza ali ebweru gwe babalamu amagezi gwe no bono yambala ki yero no yambala ki no yambala ki president Museveni agenda kuyita ko kubama nyigo oli uwe agenda kuduka afune kifuru fige kiwogane nyeri kyagenda okubanga awa sente no lwecho bobango yagala president okubanga kuwaka sente bamwagala mufune ka sente babaje ku mutwaro gumu gwe gufuna mufune mitwaro nga 12 mukere mwambale ballet ajja kumanya nti olaba